Pasembeyo kogera konawo nga waliwo abawambiddwa. Yes, era nakati tebalabikanga. Ndowooza luli oba nali wano baali babiri ne kati bali bana nga mulimu de driver wange Sebunya Yasini. Driver wange bw'aba tanvuze ng'avuga kosta yaffe. Bawambibwa eno enkola eya bulijjo oba bulabuzi. Sebo bajja kiri abasajja saawa munaana babawamba nga munaana Februari ne nga 14 Februari. Bawamba Sebi Kalidi, ne bawamba Kabugu Alex, ne bawamba Kajimu Fred, ne Sebunya Yasini. Driver wange bw'abanga tanvuze kuba yanvuga mu kalulu konna. Ne wano nga tuli mu bukulembeze nga yanvuga nenga emirundi esinga avuga kosa yaffe. Kosa yaffe yeriko ekifaananyi kyange n'ekyakyagulanyi. Naye kati yatuula tekyayamba n'abantu kubanga tewali wasobola givuka. Temmanyi we bali. Situmanyi webali, tukoze kisoboka kyonna ngenze ku semwayi, ngenze ku military police emakindye. Tukoze buli kimu, tutegezeza aba human rights commission. Kati leero mbadde ne Council Benjamin Katana, tutaddemu gundi application ya habeas corpus. Kulagira mwa Museveni bane bakanywa musayi. Batuwa abaana baffe, fear our people, twagala abantu baffe. Abantu baafa mu lutalo lw'ekiyeekera, afa miliyoni. Balowooza baleese bantu. Kumbe laba abayeekera be baayamba mu kaseera ako olwaleero abafuuse ekizibu. Abantu mbazimbidde makubo, ekkubo lyaffe luweero kyokka obutalangu, tuli bangiza ntuuse n'okutuuka kulangira kwekalakaasa mwaka guno singa kugwako nga tebalikoze. Abantu bagambye atugenda kw'eri omuguju. Naye ate n'abaana abwe mubanonye. Ettaka mulitutte, buli kimu mukibye. Mwabatwala amabaati. Mwabatwale ZNSSF kati obubi mugwanga lyaffe bufuuse nnomo. Ola ne mwamuseve kata kyabagambako. Betugoba mu paalamenti bannamuganza okugenda bali ku front bench. Tebafanako tabiri nako. Kakamba n'otunuulira eggwanga embeera gye lirimu. Tandikidde ku nooti eyo kubanga ndi munyiivu ku mutima. Abantu essuubi baliina mu abakulembeze. Ate bw'ovujja ng'oli munyiivu nga naawe olaga olina ennaku. Era ndowooza abantu abakati kakati omubaka ate naawe you are lamenting. I'm not lamenting. Kuba mu paalamenti byogedde. Ngenze wa speaker, tegeeza lead of opposition. Ensonga tuzireze ku floor ya paalamenti. Ate era ne ku lwokubiri era ngenda kuddamu era nzireete. Kaganootuuka n'owulira ng'okoye. Ng'olaba tewali wakikolebwa. Museveni ng'agamba abannange mbayita otugambe ki? Tolina ky'otugamba. Tolina ky'oyinza kuŋŋamba nze ng'abaana abange nakaseke. Abaana ba Gaddafi. Abaana ba Aitawa nakamweyimirira wano ennaku ezo. N'abalala bangi tulinayo Kalanzi mutabani wa Sendika Duwali Kitalya Kalanzi oyo. Mwana waffe we nakaseke wali ekikamulo. Naye ali ekitalya ndoza katagenda kuba mu myaka ebiri mwaka gumu n'ekikuba bamukwatira wali Keti Farao Kawempe ng'ali mwali muovulo n'egundi kepu ya Nupu oba Bereti. Kagamba eggwanga liri mu mbeera efaanana bwetu. Katulwayo n'abantu baffe balumbiddwa n'akasanyi amewamu nakaseke. Munakaseke? Wali ya amewamu. Yalumbye abantu ebyalubye kirinda wachato yonna butalangu bambi era ntegezeza miniswe ya miniswe ya agriculture baje bayamba abantu bakyali kugwanju gwandika kulinya nyumba kutwala abaana baabwe atoga uno yatate mbuzi simanye limalagala kati ne wubulire gwange embeera gye lirimu fe parliament tukoze ogwaffe tuwogedde sigenda kera nti nkute mpingu ndi mukunoonya bantu kubanga agamanyi sigalina galimu executive. Let's go straight to the parliament oliyose n'ojogerako abantu balowooza oba temukola babala banga abali mu byammwe era bulonga ababaka abo ddeddedda. So who is the blame? Estuvu kiri nti eggwanga lyaffe institutions we zirina tezifunctioninga. Kifaananako ng'olwaleero omusajja ojjukira eyavaayo n'agamba naye banzibyeko ensigo yange oba omujjukira ebyabulirawo nabyo ne bibulirawo kati omuntu asobola okutambula ng'ekiwoowoolo kyafa ng'ensigo zaafa ebibumba tebikyakola n'omutima gwetaaga kulongoosa naye nga wali atambula
kati lye gwanga kugachi wo wongole eche gwanga parliament ojulira tobiwulira ebiliyo tobiwulira ebiliyo aloose mbiwulira hey no laba fe parliament tugamba onakobebwe ogenda wulira prime minister ba minister ba chitutu ba nandutu bona twala tugende bona tu tugata muganda kugamwe nakubasuleri tia mugobebwe.